I call upon the Ministry of Ethics and Integrity. I call upon UCC to institute to get the Uganda's constitution, find the laws, charge these men. Okay? Babere chokulabirako mubakuberuzira. Mukwate Yasini Mukasa. Mukuberuzira mwaka. Teri. Mukwate nakulese no yogera. Kale yogera. Mukwate Giriso Muwabuyu. Mukuberuzira emyaka egi. Kibere chokulabirako eri abantu abalala. Era buli avaayo awabayimbe ng'ayimba ennyimba ezitegeerekeka. Twabadde mu kivulujju ekyalo. Yes, oyo ye mukulu Sendi yakalambidde agamba nti ababiri bano omukulu Gravity omutujju wamu ne Libipazo mbo bano beetaaga luzira era mbo banaba tebawonerezeddwa mbo tebajja kuyiga. Jjukira juzi wano omukulu Honorable Balamu Barugahara yagamba ye ng'omutegesi w'ebivvulu tojja mugaana kutegeka baana bano, ajja bategeka naye ajja bateerawo conditions abagambe nti oluyimba lw'enkudi, oluyimba lwa kwepica, oluyimba lw'omunyo, oluyimba lwaki temuziyimba. Ye bwe yagambye ye nga yiye Balamu Saabavulu minisita yagambye ajja kubanga opportunity wejja abaana bano ajja kuba abawa emirimu naye nga abateerawo conditions nti wobanga omanyi tojja kwebeera kutayimba nnyimba ezo kiveemu. Ye bw'atyo bwe yagambye era n'agamba nti kituufu kibakakatako okugenda ewa Katikkiro okubanga basaba okukola ki ekisonyiwo n'okwetonda nti kubanga bayimba olulimi Oluganda oluvuddeko abantu okubanga bagamba nti olulimi luno baluzanyiddemu. Naye nga jjukira Liripazo yagamba nti yabawa example oluyimba lwa Ddole wa mwana wange lwe twalabye olunaku lw'eggulo lwakyamudde abantu era buli omu gwe wabadde obuuzaako oluyimba ki olwa Ssebatta olusinga okunyumira ng'akugamba Ddole w'omwana naye nga bamanyi okuinterpretinga oluyimba olwo nti lwali lwa buwemu naye yalubika nnyo ebigambo eby'obuwemu nga toli mulungi nnyo nga tosobola kuinterpretinga kye yali ayimbako. So yo n'agambye abaagala luzira era nti tekijja mumusanyusa singa abaami bano babeera wano eno ne balya butaala. Oyo ye mukulu Sendi. Nga tuvuddeko eyo munnange tuddeko omwana mulenzi Mirundi Junior ono y'omuntu oyinza okugamba nti tali serious mu byayogera. Juzi yavaayo wano eno n'alangira n'agamba nti avudde mu Boys Dormitory naye kati ate avuddeyo n'agamba nti kati mba abaana bano balina ssente mbu tebakola naye mbu kirabika oluseke lungi so mbu tasobola kumisinga ku luseke olwo. Era kati ndi memba kubanga oluseke lwemukuba govanga ku bantu abatakola naye nga balina ssente ye Boys Dormitory tebalina gye bakeera nti waawano naye bali abannwa buli concert baba n'ezitebo. Nze Boys Dormitory mbawa ekitiibwa. I respect those boys. Tebalina mulimo mu kibuga. Emmotoka bavuga za bbeeyi balya banwa concert batula na maaso. Tebalina tebo gye bagula. Bashalumu abo boolaba. Abo bantambi. Mu kifo be basooka okwaniriza. Boys Dormitory nakomyewo baluseke master. Kati gweddeeyo era Junior musabiriza gwatasabiriza otusinga ki. Nga tuvuddeko eyo ensonga z'omuyimbi Dr. Jose Chameleone zo zikyalanda. Yes, Bad Black avuddeyo n'ategeeza nti mboyo Jose Chameleone si mulwadde mbuwabula mu mwezi gwali ogw'omusanvu omwaka guno gwennyini omugagga Juliet Zawede mbu yali waniino mu ggwanga Uganda mbu baspendinga nnyo time ne mukulu Jose Chameleone era mbu Jose Chameleone n'amugamba leeta ku ssente tuinvestinge mbu omugagga n'amuwa obukadde 600 kati mbu obukadde 600 olwo oba Chameleone yalukolamu ki mbu kati Chameleone olwawulidde mbu omugagga azze
mbu kwe kwerwaza ebintu biri ku mutimbagano ate oyo abadde Bad Black ng'ovudde ku Bad Black bo abamu bagamba nti Jose Chameleone si mulwadde mbu ayagala ssente mu gavumenti nti era singa akkiriza bana abagenda omulaba abalina zi kamera mbo bajja mulabisa bibino kiba kitegeeza abasajja tebagenda muwa ssente bajja mugamba ssente zaffe tukuwaza aki ng'okolagana n'owemagere Chameleone ateekeddwa okuba ng'agobe Bobi Wine mu ddwaliro lw'akasente kaasuubira okuva mu gavumenti n'agamba bwe kenjogera naawe ogenda kunfiiriza ssente tojja wano genda tojja toyingira wano ogenda kunfiiriza ssente Chameleone agobe Bobi Wine lwa ssente kati okulwala kwa Chameleone okwo okulaba kwali mu ddwaliro kuyinza okunzika ng'afunyimu miliyoni nga 5 anti bazikubisa muguleza yagenda osasula biru ba Toyota basalimu saliba muhozi bagenda ogisasula afisse nako kati asobola ogamba ab'eddwaliro nti budget okusinzira ekiwuma kyabadde kiseetuse ne bakizza wano nakyo kyali kiseetuse ebbiru ya miliyoni 3 ab'eddwaliro ne batwala 5 nina asigazaako 2 mu mmeka uyu mugezi wa Kampala naawe kati omuntu abadde agenda okugwa mu luseke Chameleone Bobi Wine yabadde agenda okugwa mu luseke lw'omusajja kuba omusajja owahe kanfiirwa omukwano nsigaze ssente gadi nsonga ki ebadde egaana Bobi Wine okulaba Chameleone buli omu alina right okubanga ayogera kyayagala nti munange buli omu alina mbu eyo personal opinion yoyo naye bw'atyo bw'alowooza era bw'akitaddewo nga tuvuddeko eyo munnange omwami Abedi Bwanika aluzeemu buto okubanga alangira abali b'ebisiyaga ate uli bwakona ku bisiyaga aba ali ku mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu baffe nga ddala abavubuka be tuzimba twagala bazimba ku nnono essaamu abantu abakulu ekitiibwa essaamu institutions ekitiibwa kakati eyegenda nnono yaffe nnyo era bw'oluusi mugenda ne mudabanga nga bwenjogerako mbanga omukaawe siri mukaawe nnyo era twakulaba nawali nga mutokoza alanti ekintu kyonna ekiwakanya Katonda mbamanyi nti muleese ekisiraani ku Uganda kasi abantu batandika okulya ebisiyaga kasi abantu batandika okukola ebintu ebiwakanya Katonda mbamanyi nti tufudde ekyo kigenda kufuuka kivume ku ggwanga lyaffe kakati ffe mu nkola yaffe eno eya Democratic Alliance abantu tujja kubabuuliriranga tubagaye nti bannaye wano ssente twetaaga ssente okusobola okutambuza ebintu byaffe naye tugenda ate kutunda tetugenda ssente zekyo tetugenda kwetunda bwetuuzi tweweeyo tugaye nti bannaye tulye ebisiyaga kubanga twagala ssente kakati ennono yaffe nnyo ntemye kumiramu emitonotono nayanje ensonga zange 3 nina 10 era ngenda ziteeka mu kiwandiiko esooka ya bisiyaga nupu nagiwandiikira ddala ebbaluwa nensaba pulezidenti w'ekibiina nabukulembeze ku nsonga y'ebisiyaga muveeyo bukuukubira mwogerewa we tuyimiridde kubanga nabalaba mu kino nembalaba mu kino nengenda nga mbabuulira we nabalaba emabegako awo kankoye ekyo okulabirako otegere lwaki ndi mweraliikirivu ku bisiyaga BMP 2 baffe b'opposition nga bava kuno nga bagenda mu conference emu e Bulaaya ennaku 2 nga bali mu conference eyo ate nga baali baaniriziddwa abakulembeze b'ekibiina ekimu wano be baba connectinga era nabo baaliyo BMP bano basajja n'ennaku 2 z'abafuukira ekizibu bagala okutuuka mu conference nga ate abasajja baagala bakwana basajja bannaabo andi kubulira oli ali eri wansi waffe ayinza obutategeera kyenjogerako era okwetaasa ne beewa amagezi ne bagala kaakati bano abasajja okubasomoka bano abaagala otukwana gwefuuka banga afuuse mukyala wange kakati emisana nga beekwata mu ngalo musajja ku musajja ebisajja kwe kubalika bawano era kati bo bampuliriza twagadde bwagazi kwogera amanya gaabwe kiro kyakabeerawo mu nkuŋŋaana 2
kintu kigaziko. Abanupa bagamba nti bano baswadde nugu ye baluma nti bali balowooza nti bo abamasuuti be basobola buli kimu nti naye kibaguddeko abantu be bayita abayaga ate nga be bakiri mu mitambo. Waliwo abaali bamanyi nti abalijjako Museveni bali babayivu nnyo, bali babasirikale b'amaanyi, era ekisinga okubaluma kwe kulaba abahuliganizi nga bajjako gavumenti yaabwe. Ekisinza obbaluma kulaba be bayita bafuutu soldiers, bafuutu bigere nga bajjako gavumenti y'abasajja etutte emyaka 10 bagiraba egenda. Yesu yagamba bw'ati, mulina omukisa waliwo abaabirinda obbiraba ne batabirabako. Omusajja eyatta Kayiira, omusajja eyatta Pawulo Muwanga, omusajja yalumba olubiri n'alukuba Museveni yaliko kubakuba olubiri. Omusajja atemudde abantu baali bamanyi oba Katonda alireeta bamalayika ne bajja, omusajja n'ayimira mu bbanga n'agamba yenze Gabudyeri, saawa yakujjako Museveni era nze nzize, n'atambula nga pulideta era waliwo abaalinda okulaba okugwa kwa Museveni ne batakulaba, mwe muwereddwa mukisa okukulaba Museveni ku mannyuku. Ate era nga tweyongereyo n'ebyobufuzi, omwana avuddeyo n'atunuulira embeera eri Syria. Nno Gaye gwe baggyeeyo nga mu butuufu embeera etiisa, n'agamba nti alina essuubi nti oba oliawo one time John Bosco Kibalama naffe tujja kumuzuula. Nze nkyalina essuubi nti John Bosco Kibalama gyali eiza nga bamusibira mu makomera geeyo wa ne bamukweka eyo, kubanga njagala mulabe kuba n'abantu, kuba n'abasajja be baali basiba mu ggwanga lye Syria. Oyo President Assad nga yabasibye mu makomera ge yabadde nago ng'ayina empuka eyo nga gy'abateeka ebyaddala nga temusobola na kuba accessinga. Eno waggulu nga waliyo n'ekisaawe boy nga basambirayo ne volleyball, naye abantu nga yabateeke. Njagala mulabe kuba n'abasajja bano babadde babulako banga ky'okufa ebyaddala, babadde babulako banga ki okufa gwe bw'oba obalaba. Njagala obalabe n'embeera gye balimu, ovidiyo buubwo mbukuteereddawo bonna, sooka olabe aba abantu tokya kyembaazi oyo omusajja zaabadde nazo mu ggwanga ly'e Syria nga yasiba empuku zeeyo nga ge makomera ebyaddala, n'ateekayo abaana b'abantu kumala emyaka n'emyaka. Kati mulowoozaga n'amakomera nga bwe mugalaba, mwami Museveni tagayina wano? Mulowooza mwami Museveni tagayina wano? Mulowooza buli dictator yenna asimanyi ndi mu myaka 3 nfuze myaka 4 nfuze myaka 5 nfuze myaka 2, buli dictator yenna mwami Museveni tayinza kubanga tayinagana amakomera wano, era tewayinza kubanga tewaliyo bana Uganda wano nga yabateekayo myaka n'emyaka, era abamu nga twabeerabira, abamu nga twalowooza nti baafa, naye nga gyebali nga kituufu abamu baafa, abamu nga gyebali, embeera gye bayitamu nga nzibu nnyo ng'abasibye emyaka n'emyaka. Olwamaze okutwala Assad nga talinnya, bamenyaga amakomera kunoonya ba relative baabwe, abakyala kunoonya ba bba baabwe, okategeera, abaana kunoonya ba taata baabwe, abazadde baabwe be baali basiba. Naye ebyaddala njagala obalabe ye embeera gye babaddemu abo abasobodde okufuna omukisa ne basanga abantu baabwe nga bakyali balamu, naye ye embeera gye babaddemu. Banaye akaseera katuuka ne wano kimmanyi what I'm sure of wane Uganda tewali njawulo, naye just a matter of time. Ate nga tugendera munnange okutuuka ku kalulu ka 2026, munnange Abannayuganda balaze okwenyamira nti waliwo kyakiwane eno mu ggwanga Uganda eri mu kubanga ewandiisa abantu nno mbu ewandiisa batali Bannayuganda era nga ebawa indangamuntu. Yes, muli mutya Bannayuganda.
eno yo gye ngenda okukola simanyi gye binaggweera. Bisimillahi rahmani rahim. Mulaba ekizimbe kino ekindi emabega eyo kanisa, eyo kanisa nga bwogiraba eyo bwekyo. Waliwo akaala akamu gyengi nnaku zino, naye ekiriwo ekigenda mu maaso ekikolebwa mu kanisa eno seraliikiriza. Siri tribal oba siri musosoze mu mawanga, naddala ago ag'omu Uganda genjogerako. Sirina ggwanga n'eri lyensosola mu mawanga aga Uganda. Si gano agazi obuzi ne gateekebwa mu constitution, wabula agaawo ag'omu Uganda. Ekkanisa eyo gy'olaba ennaku 2 emabega, era mbadde njagala okukola vidiyo ennaku 2 emabega, naye nga nkyayogeramu ne mwoyo wange nkikoze ntya, naye ne ŋŋamba ku lwa Uganda ekijja kijje aizulu. Bali mu kuwandiikira bantu omwo babawa nnangamuntu, babawa nnangamuntu omwo. Kye simanyi nti oba kyagguddwawo mu Uganda yonna okuddamu okuwandiika nnangamuntu, naye ebitundu 99.9 99.9 abafuna nnangamuntu omwo si bannayuganda, baggwanga eriri mu Maserengeta awo. Ndi konkushuwa okusinziira ku lulimi lwe boogera, babadde balina kompyuta eziwera 4 nga babawa nnangamuntu awo. Ekijja kijje abantu ebitundu 99.9 abafunidde omwo national IDs, ate nga babulako nakatono okweggaliramu bweggalizi, si bannayuganda. Yes, nga tuvuddeko ewo Abannayuganda nga beeyongera okukungubagira abadde Munakatemba omukulu Messe Bontwe. Omwana muwala amanyiddwa nga Luwilight avuddeyo n'agamba nti byonna nga bigenda mu maaso, nti abadde asaba mbu omwami Messe ono waliba omubiri gwe gutuuse wano eno mu ggwanga. Muganda we gwe yategeezezza nti guyinza okutuuka wano in 3 weeks time or 4 weeks time, nti kubanga process mpanvu. Ye agamba nti yandibadde yeetaaga nti bamuziike mu ddiini y'Obuisiraamu, mbu ng'asinzira eno emitala w'amayanja, mbu gye yafuna omukyala eyamwagala ate n'amusiramula. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eno video njikola as a favor from a Muslim to another Muslim brother. Bubaita Messe Bontwe. Messe Bontwe yali yatola shahada, abangi babadde bamanyinga omusajja oba omukatuliki. Simanyi dini gy'abadde practicinga, naye ku myaka gy'amaze e USA abadde yafuna omwagala eyamwagaza eddiini l'Islam era afudde musajja musiraamu. Mpuliddeyo abantu abagamba babadde bamusemberera nga bagamba nti ffe tebitukwatako, alina kuziikibwa mu ddiini gye yazaalibwamu. Ffe ng'Abasiraamu ate nga tukimanyi nti Messe abadde kaana kambaata. He died an orphan. Kitegeeza oluganda lwasinga okubeera naffe, oluganda olw'amaanyi lwasinga okuba nalwo lwe lwaffe Basiraamu banne. We cannot let such a thing happen. Kamese has to be buried a Muslim. Bino ndowooza abafamily be bagenda obidiscussingako kukkirizaganya oba kinaasoboka oba nedda, naye nga kusinziira ku b'Enganda kirabika oba Bakatuliki, then ye ng'omuntu ndowooza yali yasiramuka, so ndowooza ekyo kiri wakati waabwe nga baba family oba oliawo n'omugenzi kye yandyagadde kiba ekyo ekikolebwa. Tuli ku NCK TV, bambi woba nga tona subscribinga, kekadde subscribinga, ringing that notification bell,
sharinga likinga amawulire go mangi nyonyini ddala tosaanidde kusobwa yadde akatikitiki kamu bwe kati tukkize tube nga tukwerekereza naye nga tujja kuba nga tukoma mu masaawa n'amawulire mangi nnyo tovaawo.